Mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu ebifo ng'entobazi waliwo abaabyesenzaamu omuli okuzimbamu ebizimbe n'amakolero, okulimiramu, okukubiramu bbulooka n'ebintu ebirala. Okusinziira ku kitongole eky'obwannakyewa ekirwanirira obutonde bw'ensi ekya Environment Shields bagamba nti batambuddeko mu bitundu eby'enjawulo ebikoseddwa ennyo olw'emirimu gino nga Kiteezi, Busaabala n'ebitundu ebirala wabula basanze wasanyiziddwawo abantu. They are saying it's because of that factor, because they had to build in that wetland. So if they keep continuing building there, when the government is quiet about it, it has to come out. Brenda Aturihihi okuva mu kitongole kino ekya Environment Shields agamba nti bawandiikira ekitongole ekivunaanyizibwa okukuuma obutonde bw'ensi ekya Nema ku bye baazuula okulaba nga bataasa embeera wabula nga tebafunanga kuddibwamu. Been writing to the Nema with the environmental shield. We have been seeking for the government to come out and evict the culprits of those that are doing what? That are destroying the wetland in order to save it. As the environmental shield, we are ready to work with the government and we see the ways of protecting our wetlands. So the President, His Excellency Tibahabura Museveni, can come out and talk about this. Like, for example, where he quoted he was telling people about water and clean environment. But if he keeps on saying so, not doing the actions, we are not going to benefit from his words. So it is better to act than to speak. Olw'aleero tubitaddemu engatto okwolekera ku kitongole ekyogerwako ekya Nema era Tone Achidria nga y'amyuka ayogerera ekitongole ekya Nema agambye nti ebbaluwa ezemulungunya ku nsonga y'obutonde bafunanyiji era nabo balina kyebakozewo. Ebikwekweto nga abantu abasetolinze mu ntobazi nga tubajjamu ne tujjamu ebirime byabwe ebizimbe n'ebintu ng'ebyo. Omwaka ogwedde twakola ekikwekweto ekinene wano mu Lubigi ndoza wakiraba. Then just weekend eno ewedde twali Buloba ne tukwatayo abantu tugenda batwala mu Kooti. Ebikwekweto bino tebiri mu Kampala mwokka, biri mu ggwanga lyonna. Ono agamba nti batandika dde okukola ebikwekweto okugoba abantu abeesenza mu ntobazi era abo bonna abalina ebyapa bye baafuna nga tetunnatuuka mu mwaka gwa 1995 baakusasulwa bave mu ntobazi so nga ate abaabifuna oluvannyuma si baakuliyirirwa yadde 10 wabula balina okuva mu ntobazi mu bwangu ddala. Ebyapa bino ebimu bijingirire ebirala biri genuine. Okay? So bw'obeera n'ekyapa nga kijingirire government tejja kusasula kubanga it is an illegal document. Ne ekyapa kyo bwe kibeera nga kiri legal nga wakifuna after 1995 waliwo options bbiri. Government ekusasula ekusasula then nowaayo ekyapa kyo n'ettaka eryo nerifuka erya government. Eryokubiri option bbiri lye okuwa regulation nga bw'osobola okukozesa ettaka eryo. Omubaka omukyalo wa disitulikiti ey'Ekiboga mu Paalamenti Christine Nakimwero Kaaya era nga ye minisita w'ekisikirize ow'obutonde agamba nti etteeka ery'obutonde bw'ensi lirina okukyusibwamu kubanga kati abantu beeyongedde okwesenza mu ntobazi. Bano bagamba nti obuli bw'enguzi mu bantu abeesenza mu ntobazi n'abantu abatagambibwako kyekiviiriddeko obutonde bw'ensi okwonooneka ne buviirako n'abantu okufa n'enguudo okwonooneka.
Our division Kampala, Uganda, the wetland was being encroached. So the good thing, Nema has these reports. We are going to approach them. If all that fails for the government, maybe for us as people, we can say let's strike for our climate. Tukayobudde twagala bategezeeko sabuli sector. Era tuwabeerawo sector n'emu egamba nti nze tebinkwatako kubanga enkyukakyuka budde ekosa obulamu bwonna. Okusinziira kwa lipoota eyakafulumizibwa ekitongole ekya Nema eraga nti obutonde bw'ensi busaanyiziddwawo n'ebitundu 8 ku buli 100 wabula ekitongole kino kirina essuubi okulaba nga kyongera okukuuma obutonde bw'ensi buno. Biraba mu nsi ndala kati tubiraba mu Uganda lwakukola ki lwakukozesa bubi obutonde bwansi. So tukubiriza Bannayuganda bonna babeere nga ba respecting nature. We destroy them the way they affect us. So my simple message to the public would be let us protect the wetlands. Let us stop building in wetlands. Let us stop taking that agriculture into wetlands. Omulangira Junju Moses yakusakidde eggulire lino. KTV amalindirire.